Olunaku olw'eggulo ndowooza bwe tusirwe twatandise okutunda. Olunaku olw'eggulo twatandise okutunda ne tugamba nti munnange tumanye yiga okutunda sente bwe ziti ne zigira bwe ziti, ne tugamba nti ki, ne tugamba nti okumanya abantu by'olina, ensiba y'ebintu, enfaanana y'ekifo, enkwata ya kasitoma n'ebirala bingi. Olwaleero katutunuulireyo ensonga ya kasendabaguzi. Kasendabaguzi. Nga tukyali bato bazadde baffe baatutuukiriranga baatukuutiranga okugula mu kaduuka akamu kubanga nnyiniko baali bamwesiga nnyo. Naye ffe waliwo omutunzi eyatuwanga buswiti nga munnange gye tugula, era ne bwe baatugaananga batya nga ffe tugenda wooli eyatuwangayo kaswiti nga tuguze. Oyinza okwewala okukola obukuusa mu kutunda naye n'okola ebintu ebiyinza okusendasenda abaguzi. Abatunda ennyaanya bongeza, obawulira baga nti ennyongeza yiino yiyo kasitooma, kano nako kagenderemu kasitooma. Akumatiza gy'obeera nti ennyongeza agiwadde ggwe wekka naye era okomawo. Basitula bakasitooma ne babasitulako ku bintu, bavaayo nnyo ku bakasitooma ne babanoonyeza ne ku bintu byo bwe batalina. Obadde oyagala kino, anze wano sikirina, naye katugende wali tukifune. Omuyindi bw'omubuuza ekintu nga takirina akunoonyezaako ewa banne ku ssimu ne bakireeta n'akikuguza ku ssente zennyini ze yandikikuguzizza singa ye y'abadde akitunda. Tokkiriza kasitoma okukyala walala, gwe ekintu kimunoonyeze. Bw'agenda oyinza okumufiirwa. Waliwo abasuubuzi abalungi abawa bakasitoma baabwe amabanja, abalala babawa ebirabo okugeza kalenda, obutabo bw'okuwandiikamu buddayale, obukalaamu obuliko amannya ga kampuni n'ebirala bwe bityo. Waliwo abasitulirako bakasitoma baabwe ne babayamba okupakira ebintu. Waliwo abatambulizaako bakasitoma baabwe, kwegamba waliwo abakola kino n'ababakubirako kasimu ne bababuuza nti muli mutya, ebintu bye twakuwa byakola. Kati olwaleero tugamba titya? Yiga, koppa banno, lowooza ku kasendabaguzi osobole okutunda mu bungi.